Banna bakulembeddwamu Shaf Munansi wa Bugirimani omuyizi ng'azze ne banne abalala bataano okusimba ejjinja okutandika essomero lino. Shaf ategeezezza nti yafuna okulabikirwa kuno oluvannyuma lw'okulaba engeri abayizi bano gye boolesa ebitone byabwe ebinyuvu. When I was studying kind of music and social work in Germany, I met Joseph Waswa, who was promoting this idea of setting up a music school here in Uganda. So he was like organizing lots of concerts in Germany also to bring together the African music and German music or European music in general, even to promote a better picture about Africa as the continent, you know, because sometimes in Germany people, they still think Africa, what is there, because in the news there's so much things which are not really the reality. Wanagamba nti okuleka bwe kiri nti okuzimba kuyinza okutwala akadde akanene k'okusoma kugenda kutandika mu mwezi gw'omwenda omwaka guno. The architecture plans were already made like 2 years ago, and the architect, they said it's going to be around like 200,000 euros, which is like 700 million, I think, in Uganda shilling. For us, we have like around almost the half of it now in Germany. So we are going to support that one. Annyonnyodde nti bannansi ba Bugirimani bangi beewuunya ebitone bya bannayuganda era nga balina essuubi nti singa bano bayambibwako bagenda kubeera banjawulo nnyo. Ye munnansi wa Uganda Joseph Waswa agamba nti omukisa guno gugenda kugula emikisa gy'abaana abalala bangi. Bakizuula nti omuntu wabanga ovudde wansi ne bamwongera omwongeramu amaanyi mu bitone ebyenjawulo, amagezi g'omuntu geeyongerera ddala nnyo. Mu kweyongereko nti omwana watuusa emyaka 18 ng'alina ekyuma ky'abadde akuba oba nnanga oba gita oba trumpet n'ebyuma ebirala byonna ebyenjawulo ng'ate nga bamuyambako ng'alina n'abasomesa abalungi, nti omwana abeera fully empowered nti asobola okwesalirawo oba abeera musician oba abeera doctor oba abeera engineer, kubanga bascience bangi bazudde nti obwongo bw'omuntu buli wabeera nga buli babukozesa nnyo okusoma naddala nota zino ze tumanyi obulungi nti bukyuka n'amagezi geeyongera. Reverend Father Joseph Namkangula ategeezezza nti entegeka eno egenda kutandika nga bakolera ku kanisa ekitovu. Kino eno yalibadde nga gyetwalisenga breaking the ground, okulaga nti tutandise programu eno si y'Abajamani ne y'abantu bano abaawano. So Abajamani bo basupportinzi olwaleero it was just the mark of the beginning. Naye nga mu kutandikira ddala tugenda kutandikira kitovu era courses zitandika ng'ennaku z'omwezi 3 Septemba. Ekitegeeza nti abantu bonna abaafiirwa omukisa ogwo abatayitako mu seminaariyo n'abaayitayo ate nga baali okwongera okukuka music ne programs endala cultural programs nga dances ne programs nga computer sciences n'abaagala okuyiga olulimi nga basuubira okugendako ebweru, twagala bawa nnyo